komyewo okuva e Makka. Nali wano wennyini omwaka guli nimbasaba nti abavudde e Makka temubagamba nti mukulike eyo. Mukulike ekiwaji, mukulike e Makka, mukulike kyebakulika kibeera kibi. Amma abavudde e Makka ffe tubaaniriza ne tubayozaayoza olw'ekirungi kye baabadde nakyo. Era bwe tumala ntubasabira hajja maburuura, tusaba Allah abawe hijja agikkirize nga teriimu nsobi, wa sa'iyan mashkuura, era okutewaana kwabwe kwe baatewaanye kubeere nga kwebazibwa, Allah akusiime, wa dhanban maghfuura, n'ebyonoono bye baabadde nabyo Allah abisonyiwe. Era ffe haaji bw'oba ogenza okumulabako ng'omuwahaaga obanga omukwata mu ngalo obanga omuliraanye, gamba nti hajja maburuura wa sa'iyan mashkuura wa dhanban maghfuura. Bw'omala omugambe congratulations, Allah yebale kuwa bwangu n'okola hijja, kubanga temubaamu kukulisa. Newankubadde ng'embeera eyabadde e Makka teyabadde nnyangu, kubanga omusana gwabadde muyitirivu nga gwaka ne gusukka mu 5, gwaliko mu 53 ne gubeerako mu 57, n'olabanga omuntu atambula yeeyiira mazzi. Naye ne kiyamba nti abantu beeri bagabi. Naye lawukaanu bukhala, singa baali bakodo, rubbama abantu bangi bandifudde. Naye baleeta amazzi agannyogoga ne bagagabira abantu, ne baleeta manvuuli ne bazigabira abantu, ne batambula nga balina obuntu obulimu amazzi agannyogoga, bagenda babufuuwa mu bantu basobole okubeera nga bakendeeza ku musana. N'olwekyo tuyozaayoza abantu abavudde e Makka. Muganda wange Alhaji Imam Mutakubwa Sekalimbo, Alhaji Mukote, Alhaji Mukote, Alhaji Shaaban, Alhaji Salman Farisi, Alhaji Wanade, Allahu Akbar, n'abalala bangi abagenze e Makka era nga bakomyewo. Tugenda kukola bukozi nteekateeka tubalambule, tusobole okubeera nga tubasabira ku dduwa, nabo batusabire. Bw'ogenda wali omuntu avudde e Makka, oyo akyaliko okusaasira kwa Allah, mugamba akusabire. Gwe n'edduwa gy'oba omusabidde eno hajja maburuura wa sa'iyan mashkuura wa dhanban maghfuura eyeemala, naye bw'omala mugamba akusabire. Naawe hajja eyakava e Makka we bakusaba edduwa, tolowooza nti ogenda kunoonya ziri ez'Oluwarabu, ziyinza okuzibuwalira. Naye abantu basimbule edduwa mu Lugesu, obasimbule edduwa mu Lugwere, obasimbule edduwa mu Luganda, basimbule edduwa mu lulimi lwonna lwe basobola, basabire Allah abasaasire, abawe obusobozi obugenda e Makka. Allah abawe obusobozi obujja okubeera nti bagenda okulambula Madiina. Basabire Allah abawe ebirungi ebiri mu duniya ne akhira, naye abeere nga agibagondeza. Ne tubasaba abavudde e Makka, Alhaji Wanade, omusana tegubookera bwereere. Alhaji Mukote Imam, omusana tegubookera bwereere. Mukuume hijja, hijja muzikuume. Bwe mulaba nga temuzikuumye, khasartum, munaaba mukoze losi. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'malan. Allah jalla jalaaluhu abuuza nti abange mbategeezeeko abo ababeera bakoze loosi. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, abo okutewaana kwabwe kwagenda buweerere mu bulamu buno obw'ensi.
wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, naye baali basuubira nti balongoosa naye nga boonoona. Hijja muzikuume, temuzoonoona. Mukuume ennimi zammwe, temumala geeyogeza. Mukuume emitima gyammwe, temumala geegomba. Mukuume obwereere bwammwe, temumala gabukozesa. Kibayambe okubeera nga mukuuma hijja, kubanga hijja kirabo Allah akikuwa buwi. Allah jalla jalaaluhu, abaddu ba Allah abagagga abalina sente bangi naye nga tebagenze Makka, naye Mungu n'aleeta hijja nga yeetooloola, nenoonya mukote waabwe. Mungu n'agaa ati mukote genda e Makka, mutakubwa genda e Makka. Hijja nejjanga etambula nenoonya muzeeyi wa Nkadugala, nemugaa nti ka muzeeyi Kadugala genda e Makka. N'abalala bangi abagenze e Makka. Saba Allah akkirize hijja zaabwe. Basseruganda ne bannanganda abatuwuliriza, hijja gye twogerako Allah jalla jalaaluhu agiraalika mu mwaka gwa 9. Bw'agiraalika mu mwaka ogw'omwenda, Nabbi sallallahu alayhi wasallam ayimirira mu basahaba abagamba nti ayyuha nnaasu, abange mmwe abantu, inna Allaha qad farada alaykumul hajja fahujju. Allah abalaaliseeko hijja, mugende mukole hijja. N'asirika. Omusajja omu n'ayimirira n'abuuza, afi kulli aamin ya Rasulallah, hijja tunaagikola buli mwaka? Owange gwe omubaka wa Allah? Nabbi n'asirika. Omusajja n'akiddamu. Nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba, law qultu na'am, singa nagambye nti ye, lawajabat, kyandikakase, wala mastata'tum, ate temwandisobodde. Nabbi kyevu agamba nti alhajju marra, hijja bagikola omulundi gumu gwokka. Alhajju marra, hijja bagikola omulundi gumu gwokka. Faman zaada, oyo yenna aba ayagadde okweyongeza, n'agenda omulundi ogwokubiri, n'agenda omulundi ogwokusatu, ne yeeyongeza, fatatawu'un, eyo emirundi egisigadde gibeera sunna. Naye omulundi ogusooka eyo hajjatul Islam, yebeera hijja yennyini. Era eyo hijja singa ebanga efudde, nibwokola hijja endala zisigalawo nga ziri sunna, tewali esobola kulipulesinga eri eyafa. Era omuntu hijja bwefa abeera esooka, abeera akoze loosi nnene. N'olwekyo mu mwaka ogw'ekkumi, Nabbi sallallahu alayhi wasallam ategeeza abasahaba, mweteeketeeke tugende e Makka. Basahaba ne beeteekateeka, kubanga hijja baali bagikuuma, baali bagitegeerako dda. Hijja yakolebwanga omulembe gw'ekijahili, naye nga bakola hijja ku lw'amasanamu. Akati hijja ezze, amasanamu gavuddewo, bagenda kola hijja nga bagikola lillah, nga bagikola ku lwa Allah. So abantu bonna baali beetaavu okugenda okukola hijja. Era okusinziira ku bawandiisi b'ebitabo bagamba nti kharaja rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Nabbi yafuluma n'abantu 100,000, abantu 10,000. Awamu ne bagamba nti ne 10 waliwo abaayitamu, so 10,000 plus. Bonna ne bagamba nti ffe Nabbi sallallahu alayhi wasallam tugenda naawe. Bw'atyo Nabbi sallallahu alayhi wasallam yeetegeka, kubanga yali Madiina.
n'atambula okuva e Madiina ng'ayolekedde Makka. Bw'oba ova e Madiina ogenda e Makka ng'otambuddeko emayiro ntono nnyo 3 oba 4, otuuka mu kafo ke bayita Dhul Hulayfa. Essaawa eno kamanyiddwa nga Abiyaaru Ali awali miqaat. Nabbi bw'atuuka awantu awo yeebaka yasulawo, kubanga nabbi yasimbula ng'ennaku z'omwezi 5 mu mwezi gwa Dhulqaada. Nabbi yatambulira ennaku 8 okuva e Madiina okutuuka e Makka, naye bw'atuuka e Dhul Hulayfa yasulawo. Kaakati bw'asulawo okusinziira ku hadiisi entuufu, Nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba Allah alina omuntu gwe yansindikira. Omuntu oyo najjira nabbi mu kirooto n'amugamba nti ekifo kino ky'olimu kifo kya mukisa, beera nga osaaliramu, era bw'omala okusaaliramu mw'oba oleetera nniya eya umura ne hijja. Nabbi bw'azuukuka n'akissa mu nkola ekyo, n'anaaba e Dhul Hulayfa. Nabbi bw'amala okunaaba e Dhul Hulayfa n'asiba enkutu ye n'essuuka eno waggulu, ne yeefuuyira ne kalifuwa. Bw'amala n'agenda asaala eraka'a 2. Bw'amala okusaala eraka'a 2 n'agamba labbayika umratan wa hajja, mmaliridde ngonze okubeera nga nkola umura era ng'eri wamu ne hijja. Ekyo mu mitendera gya hijja kye bayita hajju qiran. Ye hijja gy'obeera okoze ng'oleese nniya emu naye ng'ogasse umura ne hijja. Era Nabbi sallallahu alayhi wasallam ne basahaba baali bamugoberera nga kyakola kye bakola. Bw'anaabanga banaaba, bw'atuulanga batuula, bw'ayimirira bayimirira, bw'asaala basaala. Era bwe batyo abantu ne bambala ne baleeta nniya eza hijja, naye nga hijja yali qiran, labbayika umratan wa hajja oba labbayika hajjan wa umra. Maliridde okola hijja ne umra wamu, hajju qiran. Kubanga hijja mweri emitendera 3. Waliwo gye bayita hajju ifraad, eyo oba ogenda kola hijja yokka nga tekuli umra. Waliwo gye bayita hajju qiran, oba ogenda kola hijja ne umra naye nga nniya emu ng'obigasse. Ne wabawo kye bayita hajju tamattu, hijja ey'okweyagala. Osooka n'oleeta nniya ya umra. Bw'obeera e Dhul Hulayfa oba ku miqaatu yonna ogamba labbayika umra, ngonze ngenda kola umra. N'oyingira Makka wa anta mu'tamir, ng'ogenda kola umra. Bw'omala okola umra n'osigala mu Makka nga weeyagala, kubanga tobeera muhrim. Muhrim ye muntu ali mu mizizo, ali mu mikolo gya hijja. Kasa n'omala okuleeta nniya ekuyingiza mu mikolo gya hijja, ofuuka muhrim. Muhrim y'oyo omuntu ali mu mizizo nga waliwo ebintu by'abadde akkirizibwa okukola nga tannaba kuleeta nniya ya hijja. Naye bw'amaze okuleeta nniya ya hijja ne bimugaanibwa, ng'okwambala olugoye olutunge, ng'okubikka omutwe, ng'okwefuuyira obuwoowo, ng'okusala enjala, ng'okusala enviiri, ng'okwambala engatto ebikka ekigere n'ebirala. Kati singa obeera ng'okoze hajju tamattu, okoze umura, otuuka e Makka, umura ng'ogimalirizza n'otahallala,
n'otaba muhrimu n'okkirizibwa okukola ebibadde bikugaaniddwa, n'oyambala engoye entunge, n'osala enviiri, n'osala enjala, n'oyambala engatto, ebibadde bikugaaniddwa byonna, n'okuwoowa oyinza okuwoowa kubanga bw'obeera muhrimu tokkirizibwa kuwoowa, naye kasa n'otahallala okkirizibwa okuwoowa. kakati ye hajju tamattu. Nabbi sallallahu alayhi wasallam niye gye yaleeta yabigatta, yakola hajju qiran. Ekyokubiri nti kaana qad saaqa ma'ahu lhadi, nabbi okugenda e Makka yayina ebisolo bye, yayina eŋŋamiya ye gyagenda okusala, yayina eŋŋamiya gyagenda okusala. Bw'atyo nabbi sallallahu alayhi wasallam bw'amala okuleeta nniya emuyingiza mu mikono gya hijja, n'atandika okugamba nti labbayik allahumma labbayik labbayik la sharika laka labbayik inna alhamda wanni'mata laka walmulk la sharika lak. Basahaba nabo ne baddamu naye, era ekigambo ekyo bakyogera, talibiya eyo bagyogera mpaka lwe bayingira e Makka. Bawumulamuuko, gwe bw'okoowanga owumulamuuko, naye buli babeera balinnya akasozi nga bakyogera, buli babeera bakkirira nga bakyogera. Imaamu Mukote gye bayogedde, naye Imaamu Mukote sinaakunyumyako naye andabikira ng'eyakoowa amangu. Talibiya nga yagireetako katono n'akoowa, kuba namulabi yakomyewo nga n'ekitambaala ku mutwe nga talina, n'omuge nga tayambadde, nga musajja alinga bulijjo bw'atera okubeera. Ate nga ffe bwe tubanga tuvaayo, Mukote sinaba kwogerako naye kubanga ndasembayo okwogera naye nga mugamba nti owaaye ndeetera ku ntende, entende z'e Madiina ziwooma, ndeetera ku ntende z'e Madiina. Alina bye yanziramu awo, nange ne mugamba nti mbivuddeko eby'entende. N'olwekyo Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bw'atuuka e Makka teyagenda wantu walala wonna, yayitawo buyisi n'ayingira omuzikiti. Era bwe yali ayingira omuzikiti yayita mu mulyango gwe bayita baabu bani Shaiba. Baabu bani Shaiba gwe mulyango gwe yayitamu, era basahaba nga bamugoberera kubanga haramu y'e Makka erina emiryango mingi. Sheikh Mukote anaaba agitunyumiza kubanga kati hijja kati ffe twafuuka bakadde. Kakati Haji Mukote abakadde bagenda okutukuba information empya, batutegeeze we baamenya, we baazimba, we bakola batya. Kati nze yakagendayo emirundi 5, nze kati nfuuse biwero, era kati awali Mukote, kati Mukote yanyumya hijja, nze mbeera mutunuulira butunuulizi. Mukote ajja kunyumya n'ejjuma eno yennyini eno hutuba ndowooza wanaasaaza agenda kubanyumiza hijja yokka n'amaziga Zamzamu. N'olwekyo Nabbi sallallahu alayhi wasallam yayingira ng'ayita mu mulyango gwa Bani Shaiba, n'ayingira. Bw'ayingira n'atambula n'alengera Kaaba, bw'alengera Kaaba n'ayimirira. Bw'ayimirira n'asaba edduwa, Allahumma zid hadha albayta, ay Allah yongere ennyumba eyo, ng'ategeeza Kaaba, tashrifan wa takrima, yongere ekitiibwa n'okugigulumiza. Wazid man hajjahu aw i'tamarahu tashrifan wa takrima, n'oyo yenna n'abazze okugirambula mwongere ekitiibwa n'okumugulumiza. Allahu akbar. Nabbi n'atambula. Mukadde wange nsaba Allah akutwala e Makka ya Rabbi. Naye bw'otuuka awo n'olengera Kaaba n'olugoye lwayo oluddugavu, olaba omubiri guno gwonna nga gulinga oguyuwa olutiko,
olw'okulengera ennyumba ya Allah. Of course. Muzikiti Kaaba eri wakati, bagyetolooza omuzikiti bwe bati. Naye okutambula okuva wabweru otuuke ku Kaaba ka distance weekali, naye ng'obeera otambulira munda mu muzikiti. Omuzikiti gwe munene. Tunuulira omuzikiti ogusaaza abantu emiliyoni 10. Emiliyoni 10. Olaba Masjidi Nuru nsaaza abantu 25,000, 3,000 ku jjuma. Naye buli omu agamba nti omuntu abadde wali. Naye haramu emiliyoni 10 be basaala. Nabbi n'ayitawo sallallahu alayhi wasallam n'agenda butereevu ku Hajarul Aswad, ku nnywanto, n'agikwatako. Bw'amala okukwata ku nnywanto n'aginywegera. Bw'amala okuginywegera n'agaa ati bisimillahi Allahu akbar, n'atandika okutambula nga yeetooloola Kaaba. Emirundi 3 egyasooka yali addukaddukamu ng'alinga ajooginga. Emirundi 4 egyasembayo yali atambula. Bw'amaliriza emirundi gy'omusanvu egy'okwetooloola Kaaba, n'agenda awali maqaamu Ibrahimu. Haji Mutakubwa, ekyo ekigundi ekiri awo ekya gold, bw'oba wafunye chance n'olingizaamu munda, mulimu ejjinja, kuliko ekigere, footstep ekya Nabbi Ibrahimu alayhi salaamu. Awo Nabbi bwe yagenda nga bw'asoma aya egamba nti wattakhidhu min maqaami Ibrahima maqaama musalla. Shukran. N'asayira waawo eraka 2. Bw'amala eraka 2 ezo n'awanika emikono n'asaba edduwaaze. Bwe yamalirizaawo n'amala okuwuuta ku mazzi ga Zamzam. Eyo ye hijja ya Nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Bw'amala okuwuuta ku mazzi ga Zamzam awo, n'afuluma okugenda ku kasozi Safa, nga bw'asoma aya egamba inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. N'asoma aya eyo ng'agenda ku kasozi Safa. Bw'atuuka ku Safa n'akyuka n'atunula sayidi awali Kaaba, n'awanika emikono n'agamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah anjaza wa'dah wa sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa azza jundah wa hazama al-ahzab. N'ayongerako edduwa endala. Bwe yamala n'atambula n'agenda kasozi Marwa, n'ayimirira n'atunula awali Kaaba, n'addamu ebigambo bye bimu mpaka lye yatambula bayina Safa wal Marwa n'aweza emirundi 7. Otandika na Safa n'ogenda ku Marwa ogwo gumu, n'ova ku Marwa n'odda ku Safa egyo 2, n'ova ku Safa n'ogenda ku Marwa egyo 3, mpaka n'amalayo emirundi 7. Akagendo weekali kaweerawooko. Kaweerawooko. Naye totya, ojja katambula kubanga kati gwe nkulaba amaanyi gakyalimu, ojja katambula. Nolwekyo eyo Nabbi sallallahu alayhi wasallam bw'amaliriza okukola ekyo n'agamba nti abange mmwe benzize nabo amanyi nga teyazze na kisolo asumululwe, addemu akkirizibwe okukola biri ebibadde bimugaaniddwa, aleme kubeera muhurimu. Kati buli yenna yali tazze na kisolo n'atahallala, yali azze n'ekisolo, oyo ye n'asigala ng'akyali muhurimu. Naye Nabbi sallallahu alayhi wasallam
yadde nga yakola hajju qiran naye yamala ate n'ayagala hajju tamattu kubanga yatuuka n'okugamba nti Allah mw'anaaba mpangazizza mpaka omwaka ogujja ngenda kukola hajju tamattu yegomba tamattu yadde nga abantu bagenda ne bagamba nti eyo hijja si nsajja egenda okola hijja ensajja mbu hijja ensajja ye hajju qiran ekyo giyisa ensajja kubanga oyambala hiram n'okola umra n'osigala ng'okyali mu hiram n'ogenda emina n'ogenda mu arafa n'odda mu muzdalifa n'odda emina n'olyoka okuba ekiwaji n'osalako enviiri n'ojja mu hiram mbeyo kati ye hijja ensajja akati ababeera bakoze hajju qiran basajja bakulu babeera babasekerera nti bakoze hijja ez'abatiitiizi naye hijja eyo hajju tamattu abamanyi nga bwe bagamba nti ye hijja esingayo okubeera ennungi kubanga buli lw'ogikola ekuwa emirembe empeera zezimu empeera zezimu ate kati mubaagala owagalire mu mbeera y'okubonaabona kubanga hiraami muganda wange teyambalika naku ezo zonna kubanga jjukira nti ojjamu n'akagoye ak'omunda n'osiba nkutu n'essuuka ku mubiri kwoba n'engoye bbiri zokka kakati ozambala olwale ozambale ng'ova e Makka Dhul Hulaifa muyingire Madiina ennaku ze munaamala e Madiina mulyoke mugende Emina mulyoke mugende mu Arafa mugende mu Muzdalifa mugende Emina ng'okyali mu Hiraami abantu abamu booza era twagenda ne musajja mukulu omu Hiraami neeguba nimugamba Haji Hiraami ng'egubye twoyoze n'agata weekoma okuguba wokoma okufuna empeera nimugamba nedda al-islaamu nadhifun obusiraamu buyonjo kubanga ojja kufuna ensekere ojja kufuna enkukunyi yes ogula bbiri kasana omanya nti ogenda ku qiran hiraami ogula bbiri libaasul ihram yes ano bweguba ng'ojjamu ng'oyambala eno ng'oyoza eno bwotyo naam nolwekyo hijja ya nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakola qiran era yatandika na umra bwagimaliriza n'asigala mu Makka ennaku 4 bw'asigala mu Makka ennaku 4 olunaku olwokutaano yali yawuma tarwiya yali Makka n'amala okusaala fajiri sola ya subhi n'atandika safaari ku mbalaasi ye oba ku ŋŋamiya n'atambula ku ŋŋamiya mpaka n'agenda Emina era Emina tewaaliwo kiriwo waliwo ereere agimukote Emina basanze babaterawo tents ffe twaliyo hijja yasooka twali tusula ku musenyu mwereere naye kati mukote haji mukote basanzeeyo obufaliso kubaako ne piro naye ffe twagulanga obusaalo ng'obusaalo bubeerako akaveera wano emitwetwe okafuuwamu omukka ojjamu kagundi bwoti n'ofuuwamu omukka omala okufuuwamu omukka n'okazaawo baasi kati noba ng'okoze piro era gwe bw'otuuka wali ng'olongoosa omusenyu gwo bulungi ng'oyalaka piro nga weebaka naye nga tiseeka mukote basanze emifaliso ate nze bwe naliyo ku hijja ey'okusatu
nasanga baala emifaliso batwalira emifaliso naye emifaliso nga gyetaaga basajja batonotono naye nga oba wenkananga Haji Mukote nga kyetaaga bakugattire bubiri kubanga nze nange nagenda mu hijja eyo nga nenkana ne Haji Mukote era nagatta bubiri akati abalala bayinanga kamukamu naye nga nze ndi giant nga nyina bubiri naye nabbi sallallahu alayhi wasallam yatuuka Mina tewaaliwo kiriwo era abasajja be ne bamuteerawo ttenti eyiye buli omu n'agira ne yeeyiya wawangaalira naye ku musana guno omusenyu ogw'ekiro gumala ne gubuguma akabawo kawulira saawa saawa ng'obudde bugenda okukya saawa 9:10 naye ate obudde olukya ate kati n'olyoka owulira akasana kali kennyini sinziggu nga kaakanga akanaagwayo mu ggulu so nga ate nedda n'olwekyo nabbi n'abeerawo n'asaayirawo dhuhuri asuri magharibi isha fajiri yes yawma arafa fajiri nabbi yasooka gisaalira Mina era n'abeerayo n'akola ibaada ye Mina bwe yamala n'alyoka atambula n'ayingira mu Arafa dhuhuri ng'esembedde okutuuka era n'abeera ku mbalaasi ye n'abuulirira bahaji abagenda naye emitwalo 10 hutuba yali ya mulembe nnyo gyengenda okunnyonnyola olwokusatu olunaddirira biidhinihi taala. Bwe yamala okusoma hutuba n'alagira Bilal ayaziine akime eswala ne basaala dhuhuri eraka 2 era ne basaala asuri eraka 2. Bwe bamaliriza nabbi n'afuluma Usama n'amugoberera n'agenda awali Jabalu Rahma. Jabalu Rahma kigambibwa nti ke kasozi Adamu ne Hawa kwe baasisinkanira. Nabbi sallallahu alayhi wasallama n'ayimirira n'abantu bamugoberedde n'atandika adhikaari ze n'edduwa paka enjuba lwe yagwa mu Arafa. Nabbi sallallahu alayhi wasallam kyagamba nti ala inna alhajja Arafa, bannange museeyo amagezi ekiyitibwa hijja Arafa. Kasita Arafa n'ekusuba ne hijja ebeera ekusubye. Era qiyaamu bi Arafa, okuyimirira mu Arafa, rukunu min arkani alhajj, mpaji mu mpaji za hijja. Kasita nefa basi enjuba bw'emala okugwa nabbi n'abagamba tugenda Muzdalifa. Abantu ne batandika okusindikagana. Nabbi kyeva abagamba nti as-sakinatu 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 ayyuha almuslimun, bannange mpola museemu obwowembwefu, mugende mu mpola. Ne bakendeeza okusindikagana ne batambula mpaka lwe batuuka e Muzdalifa. Bwe batuuka e Muzdalifa ne basaala magharibi ne basaala ne isha. Nabbi n'abalagira beebake ne beebaka. Awo kati tulo paka obudde lwe bwakya. Nabbi n'abazuukusa n'akola adhikaari ze ne basaala fajiri. Bwe baamala okusaala fajiri baagisaayira Muzdalifa ne basigalayo nga bakyakola adhikaari. Bwe baamala ne balonda obuyinja 7 obugenda okukuba ekiwagi. Ne balyoka basimbula nga n'enjuba evuddeyo okutambula okugenda e Mina okukuba ekiwagi ekinene. Tebazzeeyo eri mu ttenti we baasookedde, kati bagenda wali kiwagi.
ne bakuba ekiwaji ekinene kyokka. Era bwe baamaliriza nabbi n'asalako enviiri ze n'agenda asala ekisolo. Bw'amaliriza n'akkirira n'aserengeta n'agenda e Makka okukola tawaaful ifaada. Nabbi tawaaful ifaada yagikola ku lunaku olwo lwennyini olwa Idi, tawaaful ifaada. Era bwe yamala teyasulayo e Makka, n'akomawo n'adda Mina awali ttenti. Awo we ŋŋenda okukoma. Kye njagadde okubeera nti mbategeeza abatuwuliriza ne Ssekamukota asobola okujulira nti ebintu bingi byakyuka mu hijja. Ebikolebwa essaawa eno ebimu nga tebyaliwo ku mulembe gwa Nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, n'ebimu nga baabikyusa. Kati ekyokulabirako, nalaba bwe twagenda, bwe nali ku hijja eyokuna, nkyali Muzdalifa, nkyebaka nkyegolola, nkuuma nsaale fajiri, ndyoke ŋŋende. Abantu batandise okutambula ssaawa 8 ogw'ekiro. Abantu bampitako, abantu batambula. Kati munnaye gwe nalina naŋŋa nti Imaamu, anti abantu batambula. Nze nimugamba ekifo kino nabbi yakirimu paka enjuba negwa, enjuba nevaayo. Ne fajiri yagisaalira wano. Ffe twandigumyemu naffe ne tukola enkola y'omubaka naffe ne tusaalirako wano fajiri. Agamba kati gwe Imaamu katukuleke kaffe tugende. Nimbagamba awo banga byebyo tugende. Era twava e Muzdalifa ssaawa 8 ogw'ekiro, guba gwa kumakya. Bwe mugamba mbu guba gwa kumakya, naye nze manyi guba gwa kiro. Ne tutambula kubanga waliwo emayiro kumpi 6 okugenda awali ekiwaji. Ne tutuuka ntukuba ekiwaji. Bwe tumaliriza okuba ekiwaji, ntugande kakati mukimanyi Makka tawaaful ifaada. Ne tutambula, twayita wansi mu tamino. Ntutambula tugenda ku tawaaful ifaada. Subuhi tugisaalira Makka. Tuba tukyali mu kwetooloola ne baaziina, ne tuyimbirizaamu, twamala ne tusaala. Naye nga abakwaluyire paawo mwinyawo. Kuswala enjagadde okubuuza ogamba nti miliyoni bantu basala miliyoni 10. Mugamba byotugamba sitawu atadiri. Ekyo kyo nabbi yakyogeranga. Era buli imaamu aba agenda okusaaza asobola gamba nti istawu atadiru, istawu. Kati swala tuzisala mu layini. Kati muli balina engeri gye basala mu layini bwe bati. Yes, round. Anda kati Kaaba ye kibula. Abali eno batunula eno, abali eri batunula eno, abali eno batunula eno. Kati awo mba mulina kubeera mu saako. Twali twaketololako emirundi 3. Kati ate ekyasinga okwewuunyisa, nyina omukyala gwe nayina, era namugamba nti wantovaawo bw'ovaawo oba obuze, bamuyita Hajjati Faziira. Yali mukamwana, mukamutamanyi wange. Obuko singa bwokya, singa bwatwokya. Naye namugamba nti ano katulawuda, nambeera wano ku lubirizi. Ne bakimeswala, ne tusaala ng'ali wano ku lubirizi. Era eswala bwe yaggwa ne tugenda mu maaso. Tetugamba nti abakyala musaalire. Ebyo okwawula abakyala. Omukazi bamugamba nti mu abakazi mugende eri mu bakazi. Mukazi abula ate n'omusangawo. Miliyoni 5 eziri waawe essaawa eyo, omukazi akuveeko wano oba tegyasobola kumulaba. Kakati kyenjagadde okutegeeza abatuwuliriza ndi kati essaawa eno e Muzdalifa nabbi yakuuma obudde ne bukya
n'asala ne fajiri Muzdalifa. Naye kati essaawa eno abantu kati fajiri bagisaalira, kati fukolo twagisaalira Makka, abalala bagisaalira Mina. Nja kubuuza mukote bo bagisaalira wa? Kakati Emina nabbi yamala kusaala fajiri n'alyoka ava Emina okugenda mu Arafa. Naye hijja yange ey'okuna batunona saawa 9 ebbaasi nga ziyimiridde. Njaba naye mufulume era twasaala fajiri mu Arafa. Twasaala fajiri mu Arafa ne tutandika n'okwebaka otulo mu Arafa. Kakati nebanga embeera ebeerawo ereetera ebintu ebimu okukyuka. N'ekiwaji ekyaliwo emirembe egyasooka kuba mwe nagenda mu hijja yange esooka n'eyokubiri yali mpagi fuuti 2 kati nga gye tulina okukuba amayinja bisimillahi allahu akbar n'okuba ejjinja. Naye kati baalaba abantu bafa, kati essaawa eno bakyusaamu, kati baateekawo ekisenge era kati okukuba ekiwaji kwangu. Kakati musaakulu waanaagendera musajja munafunafu tajja kukoowa. Oyimirira wali gwe ekisenge kiwanvu fuuti ziyinza okuwera 3, fuuti 3, oba okasuka wano oba wano oba wano oba wali okikuba bukubi. Nolwekyo akati kabiji totya, kati wali ebintu byanguye. Kati ebintu byayanguwa era kati essaawa eno kati abantu gye basinga okunyumya abavudde e Makka banyumya musana. Musana guli eri, musana guli eri. Olumala okunyumya omusana n'anyumya enkoko. Twali enkoko. Twali enkoko. Anyumya omusana n'anyumya enkoko. Halas. Nolwekyo baseruganda abatuwuliriza mukkirize omulwadde akome wano kubanga agezezzaako n'obudde bwebwo. Manyi nti amuza mataana agenda kuba kasimu ne mukwano gwange Juma ow'okunaja naye agenda kuba kasimu, naye nga kati nkomyewo mu full swing n'olwokusatu nja kubaawo biidhinihi taala wa barakallahu fiikum.